out of a wo kakati balizongera tunagenda ku soko mpe ku kubo lina eryagudde na Uganda nono zembabulira ko golodi era buli omu wolinga oli mu Uganda funa wosi mu twale golodi ono kakati kubo kati olwatu se okisanga nno wano nga tonnafuluma Uganda nze mbabulira abagenda okutambula osima ntambula kugenda kumanya mawanga nti simanya ntambudde amawanga watambudde kene wagwe kubo ekkubo lyagwiridde muda kale naye nga yo ekyo kyavudde ku nkuba yatonnye nnyingi ddoboozi galyongedde kufanja seminyo kyavudde ku nkuba yatonnye nnyingi ennyo okukakaranga kankeneze ku peesi kyosobola ogimalako kyavudde ku kuba yatonnye nnyingi okukakananga ate kkubo teriguddeemu banna aha naye nga gye emyaka tukyali mu asatu musanvu tutambuza mpolampola laba olunyafa yarabbi kale ebyo ngami nyinza okkeera bira kankabalage kati nga tetunnagenda ku kirala nzannyira mu katono Whether you know, but you are not a truck officer, you can see the surface is failing. Atana manyanga giba mu mining nga olabye ategeera nti Uganda zaabu bali mu golodi kati bamaininga buli wagifuna Uganda ng'asima ogolodi we ng'asima ogolodi bantu beeyiya bweyiya Uganda golodi gwe manya wo mining nga life eyeyongereyo awo nga tuvuddewo katweyongereyo kakati